eno crowd joraba wansi bana bavena balala badde eno orabamu waggulu awo waggulu ku motoka waliko Haruna Kasoro vice chairman wa NRM mu Buganda mu ggwanga lyonna kweli yesingyeko ne nani ne Karangwa kati Haruna Kasoro asisinkanye naba ekiwayi kya Nuupu nejukira Haruna Kasoro nga aina security nga minister aina security nga vice chairman wa NRM mu Buganda kati nga Haruna Kasoro minister wange omulungi ate owekiwayi kya PLU Haruna Kasoro owekiwayi kya PLU oyambeera mu musaayi makati asisinkanye n'ekiwayi ekya saidi ya Nuupu simanyi oyabaddaani simanyi bafuuti solija ba Nuupu naba NRM nibeesisinkana mu kkubo makati minisita wange omulungi n'abalala banasinkana embeera eyo ndi ku maviivi mugyewale kubanga ebyali Kasambya n'ebyali Isingiro kulogamba ngu NRM ne Lwemiyaga Sembabule kulogamba NRM yali egambye ngu abanoonya abaagala tiketi ya NRM mukubera emu mutambule ku motoka emu munoonya akalulu muli wamu baatuuka ekiseera batasobola kwekontrolinga nibeekuba nibetta ate kati si bwe biri kati si emu naye mwesisinkanye ku kisaawa kimu oba mu kkubo limu gwe anoonya obwa MP okusaidi ya Nuupu anoonya obwa MP ku saidi ya NRM nga minisita nga bwabadde mu byewale kubanga embeera eyinza kuva mu ngalo otasobola kugikontrolinga. That is reality. Kubanga nawe tojja kunyumirwa kubeera mu parliament naye wayita mu musaayi okisegedde nga bwolaba embeera eno eri wansi abanene baffe abeesingyeko embeera eyo mugyewale kubanga ensi batunuulidde kubanga gwe munene yeesimbyewo oba MP gwe wabeerawo okutingana ng'ebyali musaide endala mu kamyufu abaleesa akavuyo ako amateeka bwe gakwata tigabakwata bakwata gwe MP olaba ebintu ebyabeera e Kenya mu 2007 Ruto yali tali president ne baali mu kalulu banoonya bululu obwa Mwai Kibaki ye Mwai Kibaki sibitegeera Uhuru Kenyatta yali MP nomo n'amawulire omwe yalakola ku TV ba radio basibira mu ICC ki kubanga babateekako ngu bebavaako emivuyo Kenya kati abali mutuluba ya minister Haruna Kasoro mu protecting harmony timuraga lyanyi kubanga oledde wawangula otegede nze mpabula buwabuzi
Oise so kati singa we ngume evuze nga bora baka video yako wansi